Mulaba olunako olwaleero Nambooze. Ate nawe Nambooze oli musota. Naye olwaleero gezezzaako okwagala okwogera amazima. N'okusikomugwa kuno okubaddewo ne Vice President wa Buganda n'ebigambo bingi ebibaddewo. Akaseera ako NUP egenda kasasulira omuwendo munene. Embeera eyaletebwawo enkaayana eza OHT wa Mpuuga. Yali tewa mukisa abantu balala kujja kutwegattako. Naffe ffennyini ojjukira nti twali mu recruitment nga tuli mu kuwandiisa kaadi, nga tutunda kaadi, nga tuli mu kuforminga structures nabyo byayimirira. Nti pulezidenti waffe buli waagenze n'ebyayogedde ebirala ebikulu tebabi oluusi abamawulire tebabisaako muki mwoyo bagendera ku kino ekyaki eky'okusika omuguwa okuliwo. Oba olina ky'obaza simanyi, oba olina ky'olengedde simanyi, kubanga gwe kakazi gwe naawe nkumanyi ebibalo byo biwanvu. Wakuba obwakabaka ku lwa Kyagulanyi n'ova mu mikwano gyo gy'owangadde nagyo n'ogivaamu olw'okuba olowooza bukkaadi, naye kakazi gwe wandibanga essaawa zino kirabika wakitunuddemu nga bayinza okumma kkaadi, kubanga oyo Kyagulanyi naye talina munne akimanyi nti mwenna mu by'obufuzi muli misota. Ye dictator asinga. Yes, Kyagulanyi ye dictator asinga. Amagezi gonna eg'ebyobufuzi ye dictator asinga. Ate dictator omubi ali wasi. Temulaba nti ono tulina dictator atufuga. Naye ate dictator omugezi. Naye ate oli muuje. Dictator omuuje. Ebibalo bye bifu nnyo. Bw'otunulira Nambooze engeri gy'akulazeemu n'agamba nti Kyagulanyi yakola ensobi. Yes, ate nga kye kituufu yakola ensobi. Kubanga yawaayirizewo ekitiibwa Mpuuga nga talina gulaawundi kw'ayimiridde. Naye olw'okuba ekyali kimumuwaayirisisa kulowooza nti ow'ekitiibwa Mpuuga yamwekengera ng'alaba agenda mmuyitako. Mu buli bibalo byonna bye yabalanga bw'ati ng'alaba ow'ekitiibwa alinga abala empiki z'omuyitako omukunkumula omukono mu kibya. Yes! Kubanga talina leadership skill yonna, naye akyewulira era akimanyi. Kati Nambooze ebigambo by'ayogera akulaga nti principle yakola ensobi ate nga kye kituufu. Kye kituufu. Kogedde amazima olunaku olwaleero. Kogedde amazima era kogedde ku nsonga lwaki FDC ebeera tesobola kujja kwegatta ku NUP. Olwaleero kaatikyuleeti nze ebyobufuzi nga kabiggyemu laavu ya kaadi y'okukawa kaadi. Kabadde koogera mazima. Kogedde ebituufu byennyini ebitali ya politics. Kalinga kabadde kazzeeyo ku mazima gali aga people power. Ekintu bulijjo kye katakola. Abo bannambooze bakazi bagezi. Just lwakwesiriwaza ono omudongo eyajja n'abawugulaza. Natandika bakozesa ebyekiyaayi ebyokuba abantu be baludde nabo watali ground olw'okuba simanya kaadi. Naye nga bakazi bagezi. Nfuna bulungi. So, abasajja nga baseggona, abakyala nga bajoyisi baagala, abasobodde okuyimirira n'oweekitiibwa Mpuuga mubatye era mubakakase nti bakazi na basajja nnyo. Naffe abasobodde okulaba amazima n'obufere bw'ono omuyaayi nitugamba nedda, tetuli badaawa. Kubeera nga ate tukuba abantu abaffe ate bwe muvaawo ne mugera ne muwaana abatali bamu. Yes, gwe Kyagulanyi mwennyini nnyini. Gwe gamba baka ba NUP balonde kadaaga ku bwa sipiika bwe yali abiisana n'Oulanya. Gwe byobufuzi awo olaba biba bigatta. Mwefuula ba opposition awo biba bigatta. Gwe kiraba kijja mu magezi go. Lwaki kale tetugwa? Gwe ba opposition eri ku byadda lwaki tegwa? N'egwanga naye tewagidde muntu yajjawo term limit na age limit. Bantu mmwe ensi egenda kulaba amazima. Ensi egenda kubambula.